Naye mu kiseera kino munzikirize nsobodde okutanda okutindigga eggendo ne negatta ku maama azaala omuwala Nasaka. Bingi byamanyi nga maama era bingi byeyalabye nga maama paka kati abinyumya nga lutabaalo. Maama tusanyuse okukulaba, tuli ku Salt TV. Abakulaba sooka obabuuzeeko. Nsibye mutya nno bassebo. Naye bannyabo bakulaba. Nsibye mutya nno bassebo ne bannyabo. Era mugyebaleko gye mutuusizzaako engalo. Gwe gwani? Amannya gange nze Namutebi Jessica. Nze Mutebi Robert. Kya mukisa mulungi nga ndi mu nnyumba oba oli mu nnyumba. Amiina. Gwozaala Nassaka? Nze nzaala Nassaka. Kubanga Nassaka oyo Yambulako nga wa myaka 13 nga tuli Jjinja gye nali nfumbiddwa. Omwana n'ambulako ne njagala osiba abantu kale. Ewa Mukasa odduseeyo? Ewa Mukasa nali navaayo dda nga bo mbazadde kati eri nali nfumbiddwa walala. Masaka ambulako simanyi mbulako gye yambulako kubanga yabula kiro. Akati bw'agenda ne ngezaako okwagala okusiba abantu ne nnondoola ngenze mu Jinja mu tawuni oluvannyuma ennyo ne nkomawo ne ŋŋamba kanzikakkane kubanga puleesa nga eri waggulu nnyo. Nalina mikwano gyange ne bamaama kuba bw'ogenda ku kitundu nga tebakumanyi era ofuna emikwano ate nofuna ne bamaama bo ne banzikakana ne baŋŋamba nti omwana oyo ayinza okuba nga kuliko omuntu eyamubba nga gwe tokola ki nga tomanyi. Nembeerawo ne ŋŋuma kati oluvannyuma lw'emyezi ng'ebiri nankubira essimu, maama ndi wa taata. Ne mugamba oli wa taata nti ye. Watuukayo otya? Nti maama natuuka. Kye yanziramu. Saagenda biwanvu kubanga nalina obusungu bungi kuba bwe yankubira esimu ate obusungu ne buttuka. Ne nsirika. Ne ŋŋamba sijja kuddamu kumunyega. Kati awo ate n'akomawo eno mu bakojja be e Kampala. N'abeera mu ba anko be eyo omusajja gye yamusisinkana. Yali azzeemu okusoma n'amulesa okusoma. N'abula nga tetumanyi tetu sikyamuwuliza ne nziramu ne muwuliza ng'agamba abeera awo Kaleerwe sayidi ng'era amutulugunya amukuba amuyisa bubi nnyo amwambula engoye aleeta abakazi ku buliri oyo omusajja myaka egyo egyedda ng'aleeta abakazi be ku buliri omuwala n'asooka n'adduka kyokka bwe yadduka ate teyajja gyendi oba ng'atyayo simanyi. Kati bwe n'amunoonya era nga bwe yamunoonyezza n'amunoonya n'amufuna n'amuzzaayo ne babeera wamu. Kati yakunyumiza nga bye yayitangamu? Yankubirangako n'anyumiza by'ayitamu ng'amutulugunya amukuba ng'akomawo atamidde nga tannaba kuzaala mwana kati ng'amukuba amutulugunya akomawo atamidde bw'afumba emmere atamidde agimuyiira amukuba mu bantu kati oluvannyuma nnyo n'amuggyawo awo kuba nali ŋŋenda kwepakira nkole ki ŋŋende nangamba maama tojja nze ndi mu kkubo nkola ki nzija kumbe n'omusajja alinnye n'amukomya mu kkubo mu mabira n'amukyusa n'amuzzaayo. Kati bw'amuzzaayo ne babeerawo, kumbe omusajja ali ku lukalu kwe kumutwala Fort, n'amutwala e Fort. Agenda okuddamu okunkubira nga maama ndi Fort kati gye mbeera. Ne mmugamba te Fort watuuseeyo ddi? Ye nze nnaakunoonya ntya e Fort gye sigendangako? Angamba maama ssaawa eno ndi Fort, omusajja gye yantutte. Ko ye nti ee nti kale yabeerayo ndowooza n'omwezi oba nga gumu n'addamu era byebadde amukola eno ng'amukuba amulaga abakazi b'ayagala abakazi bamuvuma abakazi abaleeta awaka kale ng'omuvubuka tawa mukazi we kitiibwa okitegeera okkiriza omukazi obeere naye lwaki ate omulaga b'oyagala ebweru owulidde teyalwa n'afuna olubuto. Olubuto lwamugalangatanako nga lumulumanga, n'ankubira essimu, maama olubuto lunnuma naye mulimu omwana. Ko namugamba mpa bbaawo njogere naye, ne mugamba musindike omwana oyo akole ki, ajje tulabe ekyokukola. Yagaana. Ne wayita ekiseera n'azaala omwana, ne mugamba oba azadde omwana sooka omumpeereze eyo, eyo teriiyo gwe muli naye, muweereze eno nze nsobole okukola ki, okujjanjaba omwana wange. Omusajja yakola ki, yagaana. Ne mugamba kale oba ogaanye, funa obudde ojje ne bakulu bannange ndabe ndabe omusajja yatwala ki omwana wange. Maama tetulina ssente. Emugamba ebya ssente tobifaako, nze njagala kulaba muntu eyatwala ki omwana wange, kuba kati omutima gwange si mulambulukufu gy'oli, kuba simanyi embeera gy'omuyisaamu gye wali omuyisaamu eno n'eri, era mmanyi nti watandika dda kubanga abiŋŋamba. Naŋŋamba maama katunoonye ssente tujja kujja. Ne muddamu era omulundi ogwokubiri ng'omwana era akaaba, yamukubanga nakawere. Bwe yalabanga essimu ngimanyi n'agiggyako, okiwulira, n'abeera nga takyankubira, n'omuwala takyalina ngeri ki gyanfuna, wabula nga bw'aba alina ky'ayagala okuŋŋamba ng'alina essimu ya neighbor kwakubira nanfuna ne twogera n'omwana. Ne mugamba naye ggwe olwo ng'afunye olubuto olwokubiri, ne mugamba era oyongedde okuzaala omwana omulala ku mbeera omwami oyo gy'akuyisaamu. Nga maama sirina kyakkola. Ne mugamba yingira mu famire, abakyala bw'alaba nga amaka waali bamuyisa bubi tayongera kuzaala, agenda mu famire. Ndowooza kaali tekannaba ndowooza na mwana oba nakutuula kunyweza ngundi ku ttaka, ate ne kafuna olubuto olwokusatu. Ne mugamba era bwe yaŋŋambye bwe yajja ku luno ng'adduseeyo, naŋŋamba maama mbadde nzadde abaana basatu, kuba ndadde sikyamuwuliza, nga nange nawummula ne ŋŋamba kati kanninde kiddako. Nali ndi awo ng'ajja ne kitaawe mu katale gye nali ngenze okukola, nga ŋŋamba maama yatulika butulisi n'akaaba mu ssanyu eringi lye yandaba, n'atulika n'akaaba. Ŋŋamba maama omusajja abadde ambonyaabonya, antulugunya. Ebiseera ebyo namukwata n'omukazi, ne bamukwata n'omwana w'abandi nga muto, ne bamukwata defilement ne bamusiba. Mama nentunda ebintu by'omunju byonna nenzigyayo omusajja mu kkomera n'akomawo ewaka. Naye ate era ne kati namukutte n'omukazi. Mama mpulira bintamye, omusajja ayitiridde okunjooga, abakazi bankubira nga banvuma. Bw'omugambako omuntu nga bw'oyogera ne munno akukuba bukubi n'akusambasamba. Nze kati ogenda mukola otya? Kasita omugambako ekigambo bw'oti bba kukikwata n'ekintu ky'aba akoze ng'akukuba ng'akusamba, okiwulira. Bw'oba omuwadde kyakulya ng'emmere agikuyiira. Olwo yankuba mu bantu n'annyambula n'engoye ebweru, abaana bonna ne bantunuulira. Ne mugamba maama mbadde nkooye embeera eyo, kankomyewo ntuule. Naye nga yakasula olunaku lumu, omusajja yajja n'alumba ewa taata we eri, kuba ffe tetubeera ffenna, nze mbeera wano ye abeera eri Kakiri. N'alumba ewa taata we kuba yali yamulagirira, n'atuukayo basenga be ne bajja nga balowooza bagenda tutuula n'omuntu ensonga bakole ki, bazisolovinge ziggwe. Yakatuulawo bw'ati n'asituka n'afuluma ebweru, ne balowooza oba agenzeeko bweru. Baagenda okulaba akomawo ng'atamidde. Yayimirira mu bantu abakulu bazzeemu, basenga be, bajjajja be ne taata we. Basenga be ne bagamba yi ono tugenda kuteesa ki naye nga ayimiridde bw'atyo, omwenge guwunya okufa obufi, tetulina ngeri kye tugenda kuteesa n'oyo. Kitaawe w'omwana n'asituka n'akwata omuggo n'amugamba tambula ogende, tambula. N'ayagala n'omukuba, basenga b'omwana ne bamugamba nedda tokuba. Nvubuka n'akka wansi n'afukamira. Namugamba taata nsonyiwa, sigenda kuddamu. Omuvubuka n'atambula n'agenda. N'amala ebbanga ng'akubira ono, amukubira amasimu, amukubira amasimu, ng'ono amugamba ojja ompeereza engoye zange. Ero ng'avuddeyo eri azze wano. Agamba omusajja ono ayinza okukola ekikyamu omwana wange, kubanga kati n'okunvuma anvuma, nkubira essimu ng'anvuma. Kola ki? Omwana mukuumire eyo, kuba naye abadde tamanyi wembeera. Omwana gwe najja naye bwe twayawukana eri ewakiso, nze nenzija n'omwana eno. Kati omwana n'abeera naye oyo omuwala wange, oyo muwala wange, nembeera naye wano. Kati lwali lwaku lwa mukaaga, ku lwomukaaga ogwo nga amuli bubi, amukubira amasimu, amukubira. Wali lwakutaano, lwakutaano, kuba eri bamugye lwamukaaga lwe bamukubye. Lwakutaano, lwakutaano nali ndi awo nga ntudde ku veranda awo, nga ye ali asula muli mweri ennyumba, waliwo ennyumba yiiri awo waasula, nga ng'amukubira amasimu, amugamba jangu, engoye nazireeta dda, jangu ozinone, jangu ku paaka. Ogenda okutuuka ku paaka e Busega, engoye teziriiyo. Ogenda okumugamba engoye nga teziriiyo. Aa, nze nzirina, ndi nazo eno ekyebando. Kyebando sayidi ki? Ng'amulagirira eyo gye yamukubira. Kubanga ndowooza gye baali babeera edda. Kirabika baali babeerayo edda eyo. Bwe yamulaba bw'ati ng'amuzza mu kafunda, ng'atandika kukuba, ng'akuba ekitaliiko bagamba, ng'amukuba, ng'abikula n'essaati bw'ati, ng'aggyayo ng'aggyayo essimu, akambe, ng'amugamba akambe kano okalaba, olwaleero nnina okukutta, ng'amukuba. Kati yali akazaayo ne kamusookamu ne kagwa wansi. Kati omuwala n'ayagala agende akole ki, akalonde, n'akakwata. Bw'akakwata, bwe yakakwata bw'ati, omusajja n'akamusikako. Bwe yakamusikaako, kumbe omusirikale wali eyali ayambadde leeya yali ali wali naye nga buli kimu akola ki, akiraba. Kati n'ajja n'amugamba nti omukazi olw'okujja awo n'alyoka amuwa tteke eyasembayo. Yamukuba ku liiso kuno, eriiso ne lizimba, era lyayiseeko omusaayi, kuba lyonna lya limyufu nnyo. Kati omwana omusirikale omwana okumanya nti bamukubye, ng'olwo omusirikale akutta oli, kati amukwata amwesumattula kadduka. Kati okudduka, omusirikale n'alagira aba bodaboda bakole ki, bamugobe, kubanga wano yamugamba nti tonsiriwalirako, nyinza n'okukuba naawe, nyinza okukutwaliramu naawe. N'amugamba nze ndi musirikale nno, tokimanyi, kugireyo kaadi otegeere nti ndi musirikale. Awo n'alyoka akola ki, n'alyoka afubutuka n'adduka. Kati bwadduka, aba boda ne bamusimbako bakole ki, ne bamugoba, ne bamutaayiza n'atuula wansi. Mu kutuula wansi kwe kukola ki, kwe kumukwata. Ne bamukwata ne bamutwala mu ki, ku poliisi e Kanyanya. Kati muwala wange nze ye yankubira essimu ng'omusajja bamaze omuyingiza mu ki, munda, bamuggalidde. Ankubira essimu aŋŋamba maama, omusajja yabadde annimba n'engoye tazirina, bwe mmulabye ankubye bukubi, kuba ku wali we yaŋŋambye e Busega ku paaka nga tewali ngoye. Nandagirira we mba mmusanga, ne ŋŋenda nkole ki, musange. Bwe namusanze yatandise kunkuba, okiwulira nga bw'aŋŋamba mbu oyo watta n'abaana bange, oyo mutemu, yatta abaana bange babiri, yanzibako ssente zange. Namugamba ssente ki? Essente ze nali nnina wazisanga mu keesi n'ozizzaayo n'ozitwala. Ssente ki ezizo ze natwala? Ne bw'obuuza bakadde bange, natuuka ewaka nga sirina yadde 100. Okiwulira, nandibadde nina ssente nemba nga nyambala ngoye za maama, era olugoye lwange lwonna yaluyuzaayoza. Ekyomukisa omulungi yali ayambadde ekiteteeyi nga kiwanvu, esi yali ayambadde buno, bandigambye, ah, oyo malaaya. Kirabika malaaya ye n'okumutaasa bandiruddeyo, bandigenze n'okukitegeera nga amukozeeko obulabe bw'amaanyi, naye yali ayambadde bulungi. Ye yakwatanga eno olugoye lwonna n'aluyuzaayuza, ekiteteeyi kyonna akiyuzaayuza. Kati awo bwe yankubira essimu ng'ali ku poliisi, nangamba, maama ndeetere engoye kubanga nze wano wendi ndi bwereere, yannyambudde. Era nenva wano ne mubuuza, oli ludda wa? Nangamba ndi ku poliisi y'e Kanyanya, naye ye bamuggalidde. Nyamba maama, nga nkubira amasimu mwanyinaze ali omwo, nga mugamba nti kati omanyi tugende, alina booda. Wabula bye baŋŋamba nze amaanyi ganzigwamu, kuba yaŋŋamba maama nkubye nnyo, ansambasamba, nze nna n'olubuto n'embiriizi nze nazinnuma. Ati awo ne tulinnya ne tugenda, ne twatuukayo ne batugamba ensonga zijja tutuulwamu ku Mmande, ah, kubanga ye baali bamaze omutwala mu ddwaliro, ng'era bamaze okumuggyako ne ndowooza ne gundi ng'amaze okwogera buli kimu. Awo nange ne tutuukawo, tetulina bye twayogera. Kale batugamba, bagambye nti bajja kutuula ku Mmande, lwe lwaleero. Eh. Kati ye omuwala ne tudda naye ne tukomawo naye eno. Kati taata we yali tamanyi, ne mugamba bwe yasulawo olunaku, ne mugamba, munnange genda ewa taata. Ee, gendako ewa taata. Kwe genda ewa taata, era abamawulire bagenze okujja bamusanze wa taata e Kakiri. Tweyanziza nnyo, tweyanze. Omuko ye wamulabyeko? Omuko namulengeddeko. Wa? Komera baguddeyo bwe bati, akajje bwe bati. Nemulabako, munnange ayina amaanyi, ayina amaanyi. N'agamba munnange atya? Yagambye, maama bwotyo bwe munsasudde, maama, maama bwe muti bwe munsasudde, n'akaaba. Ne mbagamba nti obusungu nga bunnuma, nga nensuukiira, ne mugamba muggaleewo, muggaleewo, agira abeerayo. Oyagala bamuwe musango ki? Asibe, asibibwe. Amateeka gamukwateko ng'obuyinza bwe bulagirwa, asibibwe kubanga tasobola tulugunya mwana wange n'amwambula n'omwambula ng'aleeze n'akambe amutte. Omuntu gwe yatwala nga mulamu omunzirize nga mufu, ate akudduse lwaki? Ate omugamba nti jangu nga mission yo yakumutta, kubanga kati omuntu okuva e Fort yiiri eri olugendo olwo lwonna, Tegeeza mission ye yali yakusaanyaawo bulamu bwe. Okiwulira? Kale nze kyankwasa obusungu n'ennaku muli mu mutima gwange, nga yeerabidde nti omuntu gw'agenda okutta amulinamu n'ezzadde, Hee, singa omuntu oba omukooye oba akukooye, muleke. Muleke. Tweyanziza.